Njagala ombuulire, kuva ddi? Twatandika ddi? Simanyi akantu ka craft akali ku matu. Eh, muli mu design. Kambuuze, obudde bugenda, tulina okugenda okukola. Kalabise bulungi. Mwebale kusiima. Mbadde nonna gye ŋŋenda eyo mu kuziika. Ki, tolina transport, tolina mafuta nkuwe? Mulimu ebintu ebikumalamu obwesigwe mu relationship, n'ogamba, "Kati kino yakoze kyaki?" Olina omwana? Sirina muwala kuva kwoli omuwala yali atwawudde. Nze nava ku byabakazi. Nze abakazi, kati abakazi bikemo. Nze n'abakazi obasikira nabavaako. Era obanga olina message walabye wetaba nkadde, kikyamu. Enkadde kyakola ki mu simu yo? Olumu zidda, naye nga Zidda zitya? Emikutu zizikomyawo? Walabye eki? Oli oba oliawo MTN oba Amazima ga Airtel Katonda ng'egiwanze. Amazima ga Katonda, nange muli neewulira ennaku zino ndi mwesimbu, sikulimba. Kaakati watandika ddi okuba ng'onstalkinga? Stop. Stalking me. Kekaliwaako. Okuba ng'ongoberera, tongoberera ku bigere, wakwat okikola, tokikola, kuba saagala kuwa gundi nga tokikolangako. Oyina, kankubuuza ekibuuzo, ogenda kunziramu emirundi egyo. Oyina akuuma ke wateeka mu mmotoka yange? Umanga kekastalkinga? Kakulaga buli wembeera ndi? Gyekali. Nkubuuza, wakateekamukko? Ate nga sikamanya, ate nsobola okukamanya? Kyembuuza, gyekali nga osobola okateekamu ne kakulaga omuntu waali? Okimanyi emirundi mingi obadde ombuuza nga exactly okola ki ku Masengere. Eh, kubanga Nenkugamba yi, kuba olumu mba nziruse for meetings, for example, kale nkuwa example, waliwo wambuuza nkola ki ku Masengere, nengamba ndiwo, nengamba yi waliwo mbadde eyakulaba naŋŋamba. Nonga sima waliwo mukwano gwo, nemukugamba mukwano gwo ki? Waliwo abaŋŋamba, abantu bakimanyi nti tweyagala. Olu yambuuza, yakulaba naŋŋamba, "Ndaba omukyalawo wano, muli wano." Nendyoka nkugamba waliwo olunaku lwe nali ntwala abaana lwe mbatutte, ndowooza ewa jjajjaabwe. Bwe nvaayo, jam yali mungi nnyo ku kkubo lya Bombo Road awo, ne tuyitira Mupanya, ne tusalira eri Gayaza, ne tudda Ntinda. Noŋŋamba nkola ki Entinda? Kati Entinda era waliwo kagundi awo okola ku junction wona kigenda Ekisaasi, oba waliwo nekkanisa awo. Kakati ono omwana wa booda lumu namuwa atwale makanika anone emmotoka, kulaba ŋŋamba, "Bosi, era gwali mmotoka ya madamu, madamu yalimu." Abantu bakusanga, abantu batumanyi. Abantu bo bali kunze, bali ku mukyala wa Seimo, bamulitambulirako, ali wano, ali wali, ali wano. Kati ekyo Jo juzi nadda eka, ekyo kyekyamala, because usually nkugamba nti, "Ah, nze kaŋŋende eka, kankole kino." Nadda eka nga siggambye. Mbaani awo ng'onkubidde essimu, noŋŋamba okimye ekyeka. Kubanga nange neewuunya omusirikale akuggulira ku geeti, yaŋŋamba, "Madamu ng'akomyewo." Yakubira gwe essimu? Hey! Musirikale yaŋŋamba, "Madamu ng'akomyewo bulungi, muli omanyi tutera okwenyumizaamu." Maye kakati okooti oyo tutera okunyumya ebya famire, naye nnyumiza nti mukyala wa Akero, simanya agula akawunga k'amawogo, Akero Njagala n'akamulyako. ombuulire. Kakati nange yankubira, ngamba, "Is Bwe madam ntyo okay?" nga mbinyumizaako mukwano gwange mu dduuka, nga ngamba weesirikire nga tutwala mmotoka. Emmotoka erimu akuuma bakayita ka tracker. Lwaki wateeka Oba ke tracker? Kabadde kakubagana mu mmotoka. Lwaki wateeka tracker mu mmotoka yange? Kyogerako nange, wowe navuga mmotoka wange Lwaki ekubagana. wateeka tracker mu mmotoka yange? Bikkula essimu yo, kuba okalinako, kakulaga buli wamu wembeera ndi. Hey, maama, ng'oli bulala. Nedda, kuba nkikuba wano, nakeberako mu ssimu yo nensangamu message wanumiriza bwe nkutambirirako, sikikolanga, sikiddamu, kigenda kufiisa Kibi nnyo. obufumbo. Waki okebera mu ssimu yange? Gwe lwaki wateeka? Olaba nkebera mu ssimu yo? Ki ekyakutesa? Era oyagala kukebera mu ssimu yange? Nagaana. Oyagala okuddamu. Mbikule essimu yange, wamerginga enamba yange ku namba yo, era nanyizeemu code nembiraba bulungi nnyo. Buli call gyenfuna, buli message gyenfuna, gwasooka ogifunako. Bane, lwaki, kambuuze, olina ekibi kyokola? Weekalambiriza ki? Olina ekibi kyokola? Kale kaŋŋame. Onoonya ki nkikubuulire? Nedda. Ne calls zenkubira mamange ne twogera ku bizibu byaffe ebya famire, gwe n'obeera ng'ozimanyi. Omwana oba omutangiza oba okola oba okimanyi agenda kufuna obulwadde, lwaki kikulumiriza? Lwaki tolinamu self discipline? Njirina. Nze sina bulamu bwange, sobola beerako nenkolako kyange. Bulamu bweyagala kukola ki? Kale nange kimbuulire nkute kale. Because merging my calls, nange nina obulamu wange, I have my friends. Ennaku zino bagira. Kati okkiriza nti wabikola? Sikkiriza, naye nange nzikiriza mu musajja akikola, kubanga Gweyo wano bwogwa mu buzibu. Eyo wano oluvuga Ofubutukayo ne sabbuuni mu face ogibake. Eh, kubanga eba ya business, business zezitubeeza wano ewaka. Male wiiki nga sikola, olabe ekinaabeera wano. Essimu zange za mugaso nnyo, naye nange omusajja yenna akikola muwagira. Lwaki? Olina omanya mukazi wo bw'ali ayitiddewa. Olwo bw'omanya. Abakazi muli weak. Ate gwe? Kizibu nnyo, abasajja tuli bagumu. Singa ofuna oyo omuntu akutengula n'agenda n'akuttira eyo nga bankwata nga first suspect nga siina akuwadde. Ate gwe, abakazi bameka abakatta abasajja? Ekizibu gwakoma kaziini era naggalawo ennaku zabasajja bonna bagendamu element. Naye ekisinga obukulu kiri kimu, gwatalina buzibu bwokola, lwaki kikuluma? Anvaire guno gwe mukisa. Ate singa nze mbadde nze, singa mbadde gwe nga nze mukazi awe omusajja nekizuula nti antaddemu okasaani. Okamanyi bwe wali okagula ebakali bakwakutera mbakagamba. Katulamu kyako kyenkola, ndagira ddala bba wange nti ndi mulongoofu, kubanga nkimanyi bba wange andaba. Kambuuze, nga togamba Katonda lwaki akutambulirako? Omanyi ti katambula, Katonda yatuteekako tulaka ku nsi, buli omu otulaga atulaba. Ate Katonda mumanyi, nze nkimanyi gyali era mukkiririza, naye nali musanzeeko. Wandibadde saa zino. Singa era Katonda ye yali muntu nga ffe, singa buli kyetukola kyanika, singa kyetukola kyanika. Kifaananyi kye. Ye Katonda misango ki gye twakakola n'akuba omuntu kibooko? Atukubira mu ggulu, naye nga wakinze gwe weesibako buli otugenda atulaba, atugamba is all seeing. Okkiriza nti nokikola? Sikikola. Kakati kankwate ebyange ŋŋende owase zi tracker. Eh, genza okulaba nga ntandise. Eh, kaŋŋende amutaseeko. Mukwano gwammwe kati.